omukulu Dr. Balam Bargare kulwa Patriotic League of Uganda asoke aveko chabuzako omulabi wa fatula ku Soul TV. Honorable Minister, tusanyisa okulaba naye kitalo. Kitalo nnyo ntusa okusaasira kwaffe aba Patriotic League Uganda oba abawagizi ba General Mosque ne Rugaba kulwa General Mosque ne Rugaba olw'okufiirwako omwogezi waffe wa Patriotic League oba omwogezi wa General Muhoozi mu Buganda. Tamala abadde muntu mulungi, abadde ayagala Salt, abadde ayagala Radio 4, abadde ayagala Radio 7, abadde mukwano gwa Uganda, abadde abadde awagira Mzee M7 taata waffe. So tumusaba Katonda tamala muumuze mirembe, ata amusonyiwe ebyamusobako. Ate nkubiriza namwe mwenna abakooto tamale babadde ayisaamu eggaali, mumusonyiwe engeri gy'agenze, mumusonyiwe ate Katonda amulamuze ekisa omwoyo gwe. Honorable, kyanjawulo ki ekirungi gwe minisita waffe abavubuka mulembe gwe tuliko gwa social media, kyanjawulo ki tuyinza okuyigira ku social media when it comes to media ngaffe bannamawulire, kyanjawulo ki abadde nakyo okwawukanako n'omulembe guno gwe tulimu? Surprisingly, tamale yabadde si muntu wa social media kujjako TikTok, abadde abeera nnyo ku radio ne TV. So tumanyi ng'omuntu abadde asobola okubeera ku radio ebbiri, radio esatu buli lunaku. So tusaba Katonda tuyigire ku Tamale, tubeere ab'amawulire naye nga tetulina ab'empisa ennungi. Toyanza atoyanzega tulaba.